Kitalo nnyo nnyini ddala eri Fina Masanyalaze abambi yafiiriddwako omwana we details nze mbeere ng'ate anshalingako nammwe. Omukutu tusinzidde ku Viki Exclusive bitundu by'eggwanga Uganda gy'osinzidde okutulaba ssaako okutuwuliriza akyokola kyamaanyi nnyo nnyini ddala gwe mukwano gwange bw'eri nkola yaffe video nkusabye gimpereka like. Ate bwe mazo gindaikingira nyamba subscribinga ku mukutu osobole okufuna latest information okuva mu buli kanyomero k'eggwanga Uganda. Ntambula ne Hajati Kaloddo omulumbi w'eddwa ku lwamu n'abalina ebizibu eby'enjawulo so ng'ate Joro yali emabega wa kamera. Kyannaku nnyo nnyini ddala era tutuuse okusaasira kwaffe nga Viki Exclusive eri famire y'omukyala Fina Mugerwa oba Fina Masanyalaze olw'okuviibwako omwana we omulenzi amanyiddwa nga Kalumba Franka. Kalumba Franka abadde mwana wa Fina Masanyalaze era nga ono afiiridde ku myaka 16 gyokka bambi. Ekisinga okukwasa ennaku omugenzi kati Kalumba Frank afudde tayina bulwadde bubadde bumuluma nti oba bwe buno bwe bajjanjabyeko wabula yafudde kibwatukira. Kyannaku nnyo nnyini ddala twongera okusaba Mukama ayongere okubeera nga agumya abafamire ye ekiro twasobodde ffe kutuukawo wali eri ekawala ate waka wa Fina naye waliwo abasobodde okubeera nga batuukawo okusobola okungubagira wamu naye. Omukyala Shiba Kalungi yatuuseewo, Eddie Kenzo yatuuseewo, abakomediani babaddewoko a New York, abapromoters ab'enjawulo. So bagenze bambi ne babeera ng'ate batuusa okusaasira kwabwe n'okudduukirira enduulu eyo etabadde ya ssanyu okulaba nga bamugumya bamubeererawo. Omwana ono Kalumba Frank ku myaka 16 kw'afiiridde oyinza okwebuuliza ddala nti mwana wa Fina Masanyalaze ddala mwana we kuva munda. Nedda ono mwana wa muganda we naye yabadde amulabirira ku buli kimu mu buli kimu mu buli kimu era nga yabeerera ddala naye nga bona agamba nti okulidde ewantu nga be bazadde bo b'omanyi. So bwe kityo bwe kibadde ne ku mwana ono Kalumba Frank abadde akuze na Fina nga gwamanyi nga maama ebbanga lyonna era nga ne Fina amutwalira ddala nti ye mwana we ddala. So okuziika kugenda kubeera wakiso olunaku olwaleero era nga tuweeyamye okuba nga tubatuusaako ebinagenda mu maaso ate saidizeeyo naye nga kitalo nnyo nnyini ddala amami Fina Mukama ayongere okubeera ng'akugumya. Abawuma nabo ntegeddeko nti bakoze enteekateeka okusobola okulaba ng'ate basiibula omubiri gw'omugenzi Kalumba Frank. Updates ezisingawo zigenda kuba zijja ku simu yo kompyuta bakutabyo azilongazo subscribe nze ku mukutu byonna ojja kubifuna.